Kwa kiliziganyiza mugena kusoro kuchikola chini akasenga kuchikwasaganya bulungi nyo chiri chiti
kasere rujyagana ku kirundi n'ikitundu ku kirundi ahatere kera kifo kinene kinene mu kirabe je cita eri ari no byo kate mu mazeyo kasatu maiza waneno kutegera gana ngenda gina mbalambuze mwambuke mwambuke wali mbalambuze bulungi nyoze manje cita bulungi nazo nyine cyo sawe kiforo kisimi ne ugina tukendereza ko kasete basareko basareke nyumba tujye wa manje business musajja munana tujimanye naye ndinda ko ekyo kifo cyo gwacho okirage bulungi bari yu ato njirabi niye nangu nchia ino kuungira muku nyumba ngani etini ya lili wano waliwe mmele emeta mjirabi urusuku wawe mmani yudu labia atenze na mgame lesiri ya bukopa walaka iti atikati icho icho kusinzila kwa wada kore lawe evade business zeze nekati wanuwa matumki wanuwa mwogu songo zimani urujia wanota andikira unakufumba chibu chete mai mwina na habana inja natike ina kwa sumo kisema kumke nileza uka sente mkua atuwa mkono gumuku nikuwa niza kuwa sente nga meke gambe kuwa tabumu ojesto mkono mutonu milioni ya tano mtono nyo kwange njono jirabai amando wa singa basura mbusi sila jiyo ya bati kusikia njunga zimunda uganda wangu gena tuka mundo gena Sugani, njunga zimunda. Ne nange njagala kuwe sente omukono gumu. Nalongo kasimi. Nange njagala kole kino. Enatu laba. Jesimi okunalongo eh. Jesimi okunalongo. Era senga badeta simi. Nandi badeta omu. Naye asimi. Kakati njagala kulaba ku munda. Ayo munda ogenda kaka. Let them bring this. Kandi te bisumuzo yino. Kakati mukama wa. Badde nsaba ku bisumuzo bibula ko waneno. Nabo jaye bisumuzo ebyo. There is even a letter here. Ngabompa ku bisumuluze ebwe. Ah, wandi badongondeza ku kwa nangi ndagala tunjaga tukonze gonze ekintu kino eh. Ni musajja gulo choka ngabwo otyo. No, nga sina kaluba. Olabo lupapula runo. Labayi, olabo lupapula runo ene eh. Luno. Ogenda soma ko bulungi nnyo. Okitegedde? Nga bo lukwato yisese mwa masebe kagwe nabyo gya so mpe ku bisumuluzo. Ogira osoma soma mwao. Manyi bintu byaka kati bisinga bibera mbuandike. Okitegeera mukama wange manyi munange nedda okabya amazigo obutuuka manyi ebisinga omuntu wakalubya embeera nawe kyusa kala gira mu mbeera gyakola ki gyakuvugiramu okitegeera najja wano ne nkwegayirira nenga mukama wange nzize ekiri eri kika okiwulira nesikya nga ndi happy ndi musanyufu nnyo nesawa eno kwegamba oyina engeri gy'obadde onvugamu nkuwa esimu, esimu teba hako, esimu ujiteka kukulu waitingi, uja, mbale siku tegira, mbale siku tegira, ujitegira, ibanga liba dedene, na jebula yo wiksi bili, ujitegira, ibanga ngari ya mabega. Wabauli wakanku wa mabega, niye firu wa Sezara wa. Utyo, chajabu bili, chajabu bili, manyumu nae, biyo kufira biyo bibao, negwe chenzu, togweru wako kufirwa, na jeno, wangambachi, walimu nyimbe. Nyimbe simange urajajja urakojjo urwani biki byonabe na blabla nebisigadde nembiuliriza nengamba kastanze muwabudde mubide ke kiri eri kiki kika jukiro mu business eri sigiri muzika okiwulira abintu nawo bitegeera bya business kati bayenjagala kubisumuluzo kwaba nangira de banfukide ekirala konzo why kati naye barambuze nyo peye nako peye wiki kati olaba nedda ngeri jori boboli muzika sali musajja munange nyambo ninyere mosayi barambuze nga bompade wiki mungenda kufuna akasa kakati olaba agwo muzi nabayo nabayo okusinzira kubanga lino ngabo elizi manyize omutima gwange gugonda mangu ni muntu mulamu simanyo bosobola nokunda ba eh bosobola kirabe echo sisobola tosobode kirabe kati ogenda kirabe kwachingira kukolera nacho kintu cha muwendo okitegede chingendo kokola nga bompe bisumuluzo eh ngenda tomanya gonze ebintu Tumaya nyiza kwa kati ngenda kujira mkutunda kwange kunene ngenda ba mwaka senta bantu abo bana nga basuka balambule lambule ko munda nga bo yita itama wa mena munde zamu kuru bantu bali na mato asente kawo ya ndi yoteke de mkama wange kati kati kamba guri yo eh nalo ese bisumzo bya bino bangu asesalo bisumzo bya bino bigula wenji ya fi olambule munda mpaka senti kitufu Kinaba gambi eline balwa cheyogera kele ndagano. Wabweru wonda byobulungi. Ne mundu ogenda kusima. Ne mundu ogenda kusima chikulawo che kino. Ne mundu ogenda kusima. Mwanze manyu mutindo guli. Na mabatirimu master room we kibanga te kirimu master room. Oli waddembe lokujja nawe. Ne kitanda cha bana we kituka kabada. Nechi yigo chiri munda. Tekwenda bisana longo kunabira bweru atese nanga bibinganze. Zigenda be. Eh libona madini sa marunje ne nyumba kale yo stili. Eh.
Eh kakati ndo noze chiye munda mugena kunyonyoka bulunji eh mugena kunyonyoka bulunji dilo lye lyo bulirumwe lyo mu munda nyo kakati atawa bana chimu enyumba yato amaze gukola chikuba nalongo nyumba kisi kakati ntaka kakatu tuke tudemu ko ku chintu chiri omukono ogo ole mudira kasiga nakina ngambe olole te kajam sagala kulwawo nyo era kula million tsalo Mukaru labe changu, changu abu mani kati, mtu ya sendi, bimani na kuzi, zivu zivu. Hello. Hey, one more. Sorry. Hello. Hey, mukoje vai ko. Kari. Asuje bulonji. Hey, nanga ndi bulonji ngomtiri buzi. Kakati mbane sa okogera ko ne munnango uyu. Hey, mpako ku muganda wo. Yeah. Hey, njogereko ko nae. Hello. Amkwano sebyota ole bulungi iye mulonji wange kakati munange mbadde njagala onjogere koko ko ne mukoyo nzijehe okukeyo nene songa zinjagala banyonyola muko musasire mumpeka degwa mune muko njogere muko kunamwe walowe bitali bulungi ya debintu bi bulungi Mwonjo gede koko na yenzi jeyo kutuo gede. Ane ya nziza. Mbeda mwonji mkwano kwano. Mkwa gala nyo. Mkale kale. Bye baby. Hii mama kayumba kangi. Asajja mwe mugenda kufa bubi. Abayo no baina sente kyabo. Agamatire bona bayinza okugagula. Webale kulaba akatundu ako akataata kajugu. Manyi nti kakoledde. Bobanga oyagala ekitundu ekiddako, genda ku YouTube channel yaffe emanyiddwa nga Abasidi Omusunsuzi. Bw'otuukayo mukwano gwange teweerabira kusubscribinga. Obutundu bwonna bwonna obudda ku kano gye buli mwebale nnyo mwebale.